weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati ow'ente nnyabo ogambye nti waloota naye ng'olaba nti muzannya emizannyo giri egy'ekito egy'akakebe ng'oli ne mukwano gwo Nnambi. Kakati olina w'ogambidde nti mwinayo mwatuuka nga waliwo engeri y'empuku oba mwinayo mwasanga oba engeri y'ekinnya naye nga kiringa engeri y'empuku. Olaba nti waliwo amadaala, mukkirira ku madaala, waliwo obudaala, ne mutuuka eyo ne musangayo abantu bangi abeebaseeyo abeebakayo, naye ng'olaba kintu kiringa nga empuku. N'omala n'osangayo omukyala eyeebaseeyo, omukyala nga gy'ali yeebaseeyo. Olina w'ogambidde nti ate oluvannyuma nga muvaayo ne bakugamba nti ndowooza n'olaba ebya kabaka bulamu, ndowooza kabaka oba nga bw'onoolaba embuga ya kabaka oba ng'oli bw'anaakulaga embuga ya kabaka oba ng'oli bw'anaakulaga ebya kabaka. Kakati nnyabo mukazi wattu ebintu byo biwanvu era bw'ova ku byange olwaleero ng'ogenda kuwa ngatto, bw'ova ku bye ŋŋenda okugamba ng'ogenda kuwa ngatto. Ebiseera bye wamala ng'ozunga n'oyenjeera n'ogenda eno n'eri n'ozunga mu basawo byakufiira ki? Kubanga toyinaako na kimu kye watuukako ku byama bya bajjajjaabo. Oyo Nnambi gw'oloota nga mukwano gwo nga muzannya kakebe, omusambwa gwakujja mu buto ng'oyita nagwo, omusambwa gwakulonda kuva mu buto. Obuyinza obwa Nnaalongo obukutuddemu butudde mu bwa Nnambi. Wamalira ki ebiseera? Wamalira ki obudde nga bakukolera kino na kiri, ebintu by'olituuka n'ofugika? Ne bw'eriba nsawo y'abajjajjaabo oligifugika, ne bwe kiriba kibbo olikifugika, ne bwe kiriba kiki olikifugika. Ekituufu mu bintu bye wasooka okuba nabyo oba mu bintu bye basooka okukolera tebyali byebyo, tebwali budde bwabyo. Buli kye wakola tekyali mu budde bwakyo. Lubaaliwo yalina kusooka kutambulira mu bitundutundu bya mbiri, bitundutundu bya nsozi. Oliko obuyinza bw'olubereberye. Singa omuntu weerabako ku nnywanto z'amabeere nga kuliko obunywanto obutono, tugambe buli bubiri oba busatu oba akanywanto kamu nga kalinaanye ennywanto y'ebbeere, obaako omusambwa gwa Nnambi. Okitegedde? Oba oliko obuzadde bw'olubereberye, oba oliko ekitundutundu ky'okuyonsa abaana ab'olubereberye. Singa omuntu weerabako ennywanto y'ebbeere ku lubuto lwo oba mu mabbali wano mu mbiriizi, waliwo akantu kalinganga ennywanto y'ebbeere oba ennywanto z'amabeere asatu, oba otudde mu kitundutundu kya maama Nnambi kiba ku lubereberye. Singa omuntu oba n'ebbala wakati w'amabeere go, ebbala nga likola ekitundutundu kya bulawuni n'ekiddugavu naye nga liri wakati w'amabeere go, obaako obuyinza bwa Nnambi ku ekitundutundu eky'olubereberye. Okitegedde? Kakati omuntu bw'atyo tayenjeera, omuntu bw'atyo tazunga, omuntu bw'atyo tebamutetenkanya, omuntu bw'atyo tebamulagula, omuntu bw'atyo bawabula muwabule, tebamukebera, tebamulagula, tebamukolako, tebamujinga. Okitegedde? Kati abantu bwe batyo olina okutambula ku basawo nga bakugu, omusawo n'akutegeera n'akugamba nti sijja kukusobola, oba weeyongereyo, oba genda mu mbiri,
naye ate abasawo akubuulira amazima obasanga kitono, kubanga omusawo amala kukolako amala kukolako, amala kufunamu ssente, oluusi nazikufunamu oluusi nga takubuulidde, ate oluusi nga tamanyi kyayinza kukugamba ng'alina kukolako bukozi kubanga ogenzeeyo olumizibwa. Okitegedde? Kale nno obubaka bwo muzannya omuzannyo guli ogw'ekito ogw'akakebe ne mukwano gwo Nambi, ne mutambula mugenda muzannya ne musanga empuku, eriyo abeebakayo, eriyo ababeerayo. Okitegedde? Eriyo byebaseko biringa lubengo, obudaala olaba nti mukkiririra ku madaala, ne musangayo omukyala eyeebaseeyo. Awo weewali firimu, weewali firimu. Olituuka okwevuma ebbanga lye wamala ng'oli ku musawo akubuzaabuza, olituuka okumunyiigira ate nga tosobola munyiigira kuba naye yali anoonya kukuvumula. Wamalira ki ebiseera? Okitegedde? N'osangayo omukyala eyeebaseeyo. Akati okusinziira ku madaala ga lubaalewo n'amaanyi ga lubaalewo n'emitendera gya lubaalewo, buli kimu bw'okolako ekimu tosobola kutereera. Fe omanyi twogera mazima, nze ne bw'oba wampadde ssente eggulo era nkubuulira amazima, okusinziira ku mitendera gya lubaale oyo, bw'okolako ekimu ku kyo toyina ky'oyinza kukyusa mu bulamu bwo, wabula buli kimu kitanguula ekirala. Kakati Kabaka akubanja bulamu, era aludde ng'akubanja era akulaga ebibye biki byonna. Ennaku ezo waweereza ssente baganda bo, oluganda lwo, ekika kyo, ne bagenda okubikka. Era omuntu aweereza ssente ne bwoba teweetabye mu lugendo, oledde oba wamu ne banno mu lugendo olwo, ekyo si kibi. Waweereza ssente banno ne beetaba mu lugendo ne bagenda ne babikka Kabaka bulamu. Ekitundu kya Kabaka bulamu mu kitundu kino eky'obubaka bwe ekya Nambi kyeyolese obubaka bwe wafuna. Ensonga eyo n'ogimala. Kyokka ensonga eyo gye wamala toyina mirembe gy'ojja kufuna. Teyina kintu, teyina nkyukakyuka ya ssanyu gy'ejja kuleeta, wabula okuggyako nga ofuddeyo n'ogiyungayunga, n'oyunga ensonga eno gye mwamala n'ogitoopingako ensonga ya Nambi. Ffe twogera mazima nti oli ayinza okugamba nti mulangira emirembe gimpeddeko twabikka Kabaka nate twongedde kubonaabona, n'omubuuza nti okubikka Kabaka wali omanyi omaze? N'akugamba nti ffe omusawo yatugamba nti Kabaka yakutte byonna, nti kakati mwazzaako ki? Nti wendi ewaka mpola mpola nina byentuukiriza kuma ebyoto biki, n'oseka. Buli kintu ky'okola kirina ekintu ekikijjuza okusobola okuggusa ensonga z'abajjajjaabo. Oli takugambanga nti w'obikka Kabaka y'abadde akutte byonna nti biwedde. Kabaka bwe bamubikka ekiddako kuba kutabaala mu mbiri, ogenda omunoonye mu bwa bulamu. Wali bw'ogenda okumubikka oba obikka kitundu kya Walumbe, ekitundu kya Kinene Nnyumba, osaba okukujja mu bwa Kinene akuzze mu bwa bulamu. Akati ennyanga tezikola bwa bulamu. Ennyanga oba ogenze okumala omutango, obusungu bajjajjabo bye baasobya, okuteera emizimu gy'abajjajjaabo oba obuyinza bw'abajjajjaabo. Bw'omala ekitundu ky'okubikka Kabaka, ekitundu ky'ennyanga, ekitundu ky'okuvvuunuka obwa Kinene oba obwa Walumbe, bwe tugambira nti Walumbe asomba twali 10, n'omala okivvuunuka, olina okunoonya ekitundu ky'embiri n'ogenda onoonya obwa bulamu. Wali buba bwa Kinene, kati onoonya obwa bulamu. Owulirayo nno n'abantu abaliko empewo abaga nti bweza bwa Kinene, simanyi Kinene.
simanyi abalongo ba Kinene. Kati ate obuwulira abalongo ba Kinene, omuzzukulu ono agenda kukola atya okumutuusa mu bwabulamu? Basinga no bamanyi nti omukolera bukolezi mikolo, simanyi tuyita abalongo ba Kinene, simanyi ne bawunda ebintu ne babiteekako kala enzirugavu, enjeru, biki, nti oyo simanyi tukuwundidde Ssaalongo. Oyo mulongo wa Kinene, bw'ate simanyi oyo Nnaalongo. Biki, simanyi gula keesi, tuteekemu omulongo ono. Ebintu by'okujinga obujinzi, buli kintu kya Kabaka batambuza kitambuze, aba muntu gwe wennyini gwe personal oba tukiyite tutya, omuntu gwe wennyini bw'oba oliko Kabaka bulamu gw'olina okwetambuliza Kabaka oyo bulamu gwe wennyini olina kumwebakirira mu mbiri mu nsozi. Teri muntu ayinza kukolera Kabaka bulamu. Omuntu wamukolera kyekino nga weebakiridde Kabaka bulamu n'akusiza obubaka n'akugamba nti njagala ennyumba yange, naye egyo nagyo mitendera. Omaze kutambuza nsonga za mbiri ne mutuuka ku mutendera ogumuteerawo ekyoto, awo omuntu asobola okujja n'akuteerawo ekyoto. Ne mutuuka ku mutendera oguteekawo ennyumba, awo omuntu asobola okujja n'akuteerawo ennyumba. Ne muteeka ku mutendera ogumuteerawo embuzi ku luggya, awo omuntu asobola okujja n'akuteerawo embuzi ku luggya. Bwe kityo omuntu mwakolera Kabaka bulamu, naye nga tomanyi bya Kabaka bulamu. Simanyi Kabaka yalinnye ku mutwe n'agwa wansi ne bakubika biki, kati omusawo akeera ku makya nti Kabaka mwamulabye. Kati mugende mugule kino, mugule kiri, mugule embuzi, tumukolere enkanamu, tumukolere enkinga, tuyite n'omulongo we Kinene, tuyite omulongo wa Kinene, simanyi tukole biki. Awo muba muli ku byammwe. Kabaka batambuza mutambuze. Buli kye mumukolera okuleeta omuntu akikole ku luggya, Kabaka aba yeyakiranyizza ku mutwe gwammwe. Ate tamala gakiranya, wabula mugenda mutambuza step by step. Buli kintu kye mukola ku luggya tetuganya oyinza okuleeta omuntu akikola akituukirize, naye nga mutendera Kabaka yakuwadde obubaka obanga yayogedde kati njagala kino, ne mwongera ne mutambuza kati njagala kino. Obulongo bwa Kabaka battaanya buttaanye, so togenda wali nti gundi ngenza mpitire abalongo ba Kinene. Kitegedde Kinene abamu bamanyi nti lyerinnya lye, eryo linnya lya busungu, mbubweza bwa Kinene. Kati ate obweza ate bubeera butyo bwa Kinene. Kinene ekitundutundu kya Kinene kya Ssenkaaba, kitundutundu kya Ggunju, kitundutundu kya Kamunye, kitundutundu kya Walumbe. Ate ogamba otya nti bweza bwa Kinene? Kitundutundu ekyo tukola kikole okukivaamu okudda mu bwabulamu. Okitegedde? Okuva mu bwasengalamidde. Omuntu aliko Kabaka, muntu aliko Kabaka talagulwa, takeberebwa, takolebwako, bawabulamu wabule. Omuntu aliko Kabaka aba atudde mu kitundu kya kitabaazi, kyakutabaala, kyakuttaanya, aba atudde mu ekitundu ky'olubereberye, aba atudde mu ekitundu ky'obulongo bw'olubereberye. Teyeejingajinga na mikolokolo. Emikolokolo teyeejingajinga na mikolokolo. Era omuntu aliko Kabaka tayanguwa na mangu kuwanga mayembe, gaba ga luvannyuma. Kati ebintu ebyo singa ensi eneegenda ezuula ebyama ebyo, singa abantu tebasaasaanyiza ssente za bwewussa. Okitegedde? Kakati sijja kudda mu lulonda kambe, eyo kanveeyo. Kanzire ku mulamwa, kanzire ku mukyalo ono eyeddira ente, omukyalo omunyolo, ate nga ab'ente batudde mu kitundutundu nga jjajja bw'olubereberye mu kikoomu eky'ente, oba oli wa nnyumba ki, oba oli wa nnyumba ki, kasita gabanga amasiga galina ekigagatta nti tweddira nte. Jjajjamwe mu bulambulukufu, mu bulambulukufu atuula ku kawempe ka kirago, mu bulambulukufu nga weddira nte, mu bulambulukufu jjajjaawo omukeeka gwe omukulu kirago. Bwe kitaba ekirago eky'eggugu kibeera ekirago eky'ebyayi. Ensawo ya jjajjaawo enkulu ebeera mu nsawo eyitibwa ey'eggugu. Okitegedde? Olubugo ab'ente, olubugo mulukozesa mu kitundutundu eky'Obuganda kubanga mweddira ebimu ku bika bya Buganda, kubanga olubereberye lwa jjajjammwe ng'ajja wano
yayingirira obwakabaka obuzze bubalera okutuuka olwaleero, era yeddira bika bya Buganda, era bajjajjammwe bazze baziikwa mu mbugo. N'olwekyo ekitundutundu ky'olubugo mu lubaale wammwe mwekiri, wabula bwe mugenda mutambuza ensonga ekitundutundu ekyo kidda ku bbali ne mudda mu kitundu eky'ebikooyi abakyala oba emisanana, abaami ne badda mu kitundu eky'enkutu. Ebyo mubisanga mu kitundu eky'obutonzi nga mukitambuza. Kitegedde jjajjammwe aba n'olugali, jjajjammwe aba n'entebe y'omutuba nga yakugulu kumu si amagulu asatu oba ey'ejjirikiti. Okitegedde, ow'ente tanaabira ku jjirikiti, tayambululirwa ku jjirikiti. Lubaale w'ab'ente ye lwaki nzirayo eyo yonna yonna nga si yewandeese. Manye abantu bano nabo bayaayi, kati batega amatu, batega amatu, bwawulira akati nno nkomye awo, muswadde, kati muswadde. Kati bwe muba nga muswadde, kati kanzire ku mulamwa, sijja kufuuka ng'eyagenda okusaba eryato, sijja kudda mu lulonda kambe, kati njala osimba olukono nze nkujja amaggoosa envule. Okitegedde, kakati mwabikka kabaka ne famire yo, naye tuddangaawo ne weeyagala noga nti kakati wentuuse njagaagadde. Bwe giba mirimo ng'okola mirimo, otuuse ewa Nambi mu mpuku n'osangayo omukyala eyeebaseeyo, omukyala nga gyali yeebaseeyo, nga waliyo n'ababeerayo abeebaseeyo oba abeebakayo, kyokka nga mu mpuku eyo mulimu ekinnya. Kyokka mu kitundutundu ekyo ate mwolabidde embuga ya Kabaka bulamu, n'olaba Kabaka, n'olaba ebyakabaka mu kitundutundu ekyo. Kakati nnyabo, njagala oteke bulungi amatu. Bw'ova ku bino genda ku Wangatto, nze sisuubirayo anaakugambayo birala, mpozi onoogenda ku mwezi. Bw'oba onoogenda ku mwezi oba ku nnyanja y'omunnyo, munnange oyinza okusanga yakugamba ebirala ebisingako wano. Ate n'abantu ab'enjawulo balina entaputa yaabwe mu bintu eby'enjawulo. Kati oyinza okusanga omuntu akutaputira obulala oba waddembe okugoberera ekyo, naye nze kyenkugamba tekiriimu vuunya, batonsasudde okubuulira bino tolina kyompadde nti oba wamaze kumpeereza mugaati oba sukaali. Ate siina ne kyenjagala, kati gwe nkubuulira bubuulizi. Okitegedde, mu bulamu bwo singa obadde mugezi, singa obadde omugezi wandibadde oleka by'oliko n'ojja ogenda ku kaseera ako kempulidde, akaseera ke bayita ekiseera kya lubaale ekizibu ekirimu okugezesebwa, ke bayita akaseera ka lubaale. Akaseera kava mu kaseera akazibu omuntu katambuza nga kalimu obujiji, nga kalimu obulumi, kye bayita okutabaala. Akatundutundu koolabiddemu empuku ng'oli ne mukwano gwo nga muli bato, nga mukwano gwo ayitibwa Nambi, ng'ayitibwa Nambi, ne mugenda mu mpuku. Empuku eyo ng'erimu n'ekinnya, eriyo abeebaseeyo, abantu abeebakayo, ne weetegerezaamu omukyala ng'alabika yeebaseeyo munda eyo. Nambi akubanja, Nambi akuyita, Nambi ekitundutundu kya Nambi akubanja bakiyita Nambi Nantuttululu bakazi lwendo. Nambi akubanja, Nambi akuyita, Nambi atudde. Empuku ya Nambi eri ku Mutalattanda, empuku ya Nambi eri ku Mutalattanda. Tewabangayo akugamba nti ate kubanga tuwulira eriyo ensozi eziriko nti wano wa Nambi, waliwo n'olusozi lw'owulira ndowooza oba ng'ogenda ku luguudo lw'e Kampala olwo
mpulira olusozi oluliko embuga ya Nambi, naye ekitebe kya Nambi ekikulu ewali embuga ya Nambi, empuku ya Nambi, empuku ya Nambi Ttanda, empuku ya Nambi erimu amalombe ga Kabaka Bulamu ganywa, empuku eri Ttanda. Era omuti gw'obadde oloota nga empuku eguli wansi, togezangako omuntu n'akugamba yenna nti genda ewa Nambi kitundu bwe kiti oba ekitundu ekirala kyonna. Omweso gwo guloose ekifo ky'otagendangamu, naye nga bw'okiroose bwe kiri. Tebangayo omuntu alikugamba, kubanga ebifo bingi, okitegedde, ebifo bingi. Ojja kutuuka mu kifo oluusi kiri Ssese bakugambe wano wa Ddungu, ojje waffe tukugambe wano wa Ddungu, ogende ku lusozi lw'e Katikamu bagambe wano wa Ddungu, naye waliyo ekifo ekiba kikulira ebifo ebirala. Ojja kutuuka e Buwanuka bagambe wano wa Kiwanuka, otuuke waffe mu Lubiri tugambe wano wa Kiwanuka, otuuke Ttanda bagambe nti wano wa Kiwanuka, otuuke Walusi bagambe nti wano wa Kiwanuka. Waliwo ekifo ekiba kikulira ebifo ebirala, ebifo ebirala bibeera bikola bwagenti. Kati e Buwanuka y'embuga ya Kiwanuka enkulu, naye bw'onojja mu Lubiri lwaffe embuga ya Kiwanuka weeri, bw'onoogenda e Ssese embuga ya Kiwanuka weeri, bw'onoogenda luddawo embuga ya Kiwanuka weeri. Ekyokuba nti Kiwanuka Musese, embuga ya Kiwanuka enkulu teri Ssese. Essese bwe baamala okkula baavaayo ne basenguka ne bagenda okusajjakulira, nga bw'onoga nti omwana azimbye egindi awasizza, ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Kiwanuka yadda Buwanuka, Musoke yagenda Busoke, Essese baalekerayo Mukasa. Kati ne kino bwe kiri. Ogambye nga muzannya kakebe, omuzannyo gw'abaana abato ne mukwano gwo Nambi, we mugenze ewali empuku wabaddewo omuti nga munene nnyo naye nga wansi waago waliwo empuku. Ekifo ky'oloota tokigendangamu, naye nga bw'okiroose bwe kiri, nga bw'olooseewo bwe wali. Bw'oba ogendawo okkiririra ku budaala, amadaala gaawo galinga bubengobengo, mukkiririra ku budaala mubeera mwagala na kugwayo. Era empuku eyo weeri munda waayo mulimu ekinnya ekirimu amazzi, lwe luzzi lwa Nambi. Era empuku eyo etuddeko omuti waggulu, eri muti wansi. Era empuku eyo beebakayo. Era empuku eyo etuddeko omwaliro gwa maama Naalongo Nambi. Era omwaliro gwo gukuyita, ng'omwaliro gwo oli gutambuza kumpi omwaka mulamba. Kyenvudde nkuwa amagezi, bw'oba oyina emirimu gy'okola, bw'oba oyina by'oliko, nnyabo eyeddira nti mukyala Nabuuma, wandibadde ota. Vubako z'ovubye, tungako z'otunze. Nditwala bingi teyatuuka, baako bye weerekereza, ebyensi tebikoma. Kolako z'okoze, n'ennyingi teziyamba ng'obulamu tebuteredde. Jangu n'entonotono. Munnange ebifo ebyo bisangamu n'abantu abanaku abatalina ssente. Si buli omuntu alimala kuweza bukadde. Okitegedde? Omukolo gwa Kabaka Bulamu wagukola, wagukola, naye omukolo gwo gulina okubaako mwannyina. Mwannyina akweyolese. Era kyovudde olaba nga bw'obadde ku mpuku ate olabye embuga ya Kabaka Bulamu, kitegeeza nti bitambula bibiri. Okitegedde? Nambi ow'olubereberye eyajja ne Walumbe, Nambi yeerabira obulo bwe. Okitegedde? Ekitundutundu kyo ekikweyoleka kitundutundu kya Nambi ne Kintu. Okitegedde? Ye Nambi oyo. Ennyota ya Nambi ekubanja, ennyota ya Nambi ekutuddemu. Obwa Naalongo bwe obukulu otudde mu bwa Nambi. Si buli muntu aliko ensonga nti aba ayitabira ensonga eyo. Mulimu omuntu nga ye atuddeko Namukasa oba ng'atuddeko Namirembe.
mulimu omuntu nga ye atuulidde ddala mu nnyota ya Nabinene nga ye nnyota ye. Waliwo omuntu nga ye atudde mu nnyota ya Nattimba. Waliwo omuntu nga ye atudde mu nnyota ya Nakayaga oba Nakalalu. Kati gwe nnyota mw'otudde eri bamaama bonna enkuyanja otudde mu nnyota ya Nnambi, era ng'ennyota ya Nnambi ekutuddemu oliko obwamaama Nattimba. Era obwamaama Nattimba oyo, maama Nattimba nga yazaala Nnambi, yazaala Walumbe, era otuddemu ennyota ya maama w'ensi, era olina okutuukiriza n'ottaanya obulongo bw'olubereberye, era emisambu egitudde mu bulongo bwo, amaanyi g'obulongo mu bw'emisamba bwo amakulu gatudde mu ngo, era nga muteekwa okuba mwalina omusambwa gw'engo mu kika kyammwe, kubanga engo be baana baliwo, be baana ba Nnambi abakulu. Era bw'osanganga eyeddira engo tomuyisanga obubi kubanga mwana wo wa ku lubereberye. Okitegedde? Era gwe ensonga zo oyina okuzitwala mu lubiri lw'oliba ogenzeemu lwonna, n'otandika okutambuza ensonga nannyini lubiri olwo gy'oliba olaze okutabaala. Kati gano nkuwa ga buwa. Tovanga eno n'ogenda otomera embuga ya Nnambi. Olubiri lw'oliba ogenzeemu okutambuza ensonga, omukulu waalwo ali kukulembera n'akutwala ewa Nnambi, naye alikulekayo. Ewa Nnambi tolitambulizaayo nnaku 9 nti oba 9 oba 2. Ewa Nnambi olimalayo ebbanga eriweza emyezi egiri wakati w'omukaaga, emyezi 7, emyezi 8. Kyekiri ekikweyolese mu bubaka bwo nti ewali empuku wabaddewo omukyala eyeebaseewo. Ekitegeeza olina okugenda otambuza omwaliiro gwa Nnambi. Omwaliiro gwa Nnambi ogwo tojja gutambuliza mu mbiri. Ekitundutundu kya Nnambi ekyo tebayitawo mu lubiri. Ekitundutundu kya Nnambi ekyo kiri mu kibira. Embiri n'ekibira birina enjawulo. Olitandikira mu mbiri n'obaako ky'otambuza. Mu mbiri omutaka waamu mwali kujja n'akutwala ewa Nnambi. Bw'ali kutwala ewa Nnambi alikulekayo, taliddayo naawe. Ewa Nnambi olimalayo ekiseera nga kinene. Kyekiri ky'olabye omukyala eyeebaseeyo mu mpuku, eyeebaseeyo. Akatako kakwata ennyo, omukyala gw'olabye eyeebaseeyo. Olina omwaliriro gw'olyebakira ewa Nnambi, kyokka omwaliro gwa Nnambi tegumala, gamala myezi 2. Omwaliro gwa Nnambi gutwala ekiseera omuntu agutambuza, era ensi n'ensi erijjangawo okuleeta byereese, gw'olibeera otudde mwaliro gwa Nnambi nga gwoyaniriza abazze mu mbuga ya Nnambi. Kitegeeza w'olituukira bw'oti aliba agutuddemu aliguvaamu. Bwe bukulu bw'olitambula nabwo. Kwata ebyange bw'obivangako ng'ogenda kuwangatto, tebangayo bannakigwanyizi. Olina kugamba nti ate embuga ya Nnambi eri gindi, ate Nnambi ali gindi, ate Nnambi omutuufu ali gindi, ate simanyi olusozi lwa Nnambi luli gindi. Nnambi gw'oloose embuga eyo eri ttanda, y'empuku eri wansi w'omuti, era bw'oba ogenda wansi mu kikko eri mu kikko. Ewantu w'oyitira Budaaladaala, mukkiririra ku Budaaladaala, mwambukira ku Budaaladaala, eri wansi mu kikko, era mu mpuku omwo mulimu ekinnya kya Lwazi nga kirimu amazzi agayitibwa amalombe.
kyekitundutundu totabaaliranga mu kitundutundu nti te Wannambi kindi Wannambi gindi nkubuulidde totuukangayo obubaka bwombuwulidde buli kyoloose kiri mu mbuga omwo so nga togendangayo naye otandikiranga mu mbiri. Olubiri lwonna olulibeeranga lukuli okumpi oba lukuli wala lw'olibanga osiimye otandikiranga mu mbiri gy'olisimbula ensonga eyo n'olyoka otwalibwa ewa Nnambi, naye alikutwala ewa Nnambi talidda naawe, alikulekayo. Era bw'oliba ogenda ewa Nnambi ng'otuuka ewa Nnambi ogendanga n'ekkanzu ya kintu, ogendanga ne gomesi ya maama Nnambi. Gomesi ya maama Nnambi eba efaananamu engeri kikalakkale kiringa ekyekibugobugo bwe kityo naye nga mubaamu n'amabala amalala. Ogendanga n'obulo, ogendanga n'entungo, ogendanga n'amata, ogendanga n'amagi, ogendanga n'amabala abiri, ogendanga n'ebbala ly'olugoye olwa kiragala, ogendanga n'ebbala erya kyenvu, n'obikka abaana abalongo n'ebbala eryeru n'ebbala erimyufu, n'obikka abalongo ba Nnambi. Bw'olimala omukolo ogwo olisiisira, nkugambye alikutwala taliddayo naawe, okitegedde, taliddayo naawe ogendanga okitegedde. Ye lwaki sikukomya wano, omanyi omwana naye muyaaye kati asimbye olukono omanyi wa lugambo agamba leero luno kakati oswadde kankome wano akukuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.